ngenda kukubeya mbaga otambudde bulungi. Suzani Makula Bujingo okumbye bulungi. It is the final channel B in the know nga bulijjo tukuwa updates ezenjawulo okuva wano mu ggwanga n'emitala w'amayanja. Nyongera okujjukiza nti amawulire gaffe gano gakutuusibwako Home Connect Properties Uganda Limited. Kati nno bakuleetedde ka QR code k'otunuzaamu n'omanya ebisingawo. Ebisingawo byonna byonna obimanyira omwo mu QR code bye mba sikunyonnyodde. Kampani yalese technology anyonyola ebintu ebyo. Anyway, Grace Kani olubuto. Olubuto olutandise okwogerwako ebigambo ebingi. Basooka ne bagamba nti Prince Omar yali emabega w'olubuto lwa Grace Kani era abantu ne bamuba bubi nnyo, ne bamuba amayinja, ne bagamba omwana w'omugagga, Bamizi Boy, oli abakazi. Abakazi ne bavaayo nawo nga bajja bagamba nange. Kati ate ebintu biri ng'ebikyuse. Henry Mwanje, labako katini, owabu kajukira. Awala sasa ngo mukambwe Henry Mwanje oli wakatambya kaka bebira bako katini mu Henry Mwanje ali nebibuzo biji ebyokudda mukulubuto lwa Grace Kani mbu Henry Mwanje arabika yetato mutufu abantu ngaba papa mango manye Henry Mwanje ono abereddewo abayimbi abafunye obuzibu ddala abakazi abeerawo nnyo ate kirungi Henry Mwanje mukwano gwange njamunonya mbuulire ku lubuto lwa Grace Kani olwo. Lwaki abantu batandise omusongamu nti kemisera we yali akaaba Henry Mwanje ye yaliwo. Grace Kani yennyini we yali akaaba ojja kitonsa mbwera Henry Mwanje ye yaliwo. Kwegamba abagamba basi. Wano mukafuba wakuba kati abantu bagamba Henry Mwanje aveyo anyonyole ku lubuto olwo kigambibwa lwe lulwe. Nti lulwe gambu njaga nonyerezaako naye Henry Mwanje ngenda mufuna ekyo tulabenga tunyonyoka ekyo. Anyway, mawulire amalala nga tweyongerayo tukyali mu bintu bya kiravulavu Susan Makula Bujingo, muwulirize bulungi. Susan Makula Bujingo kikakasiddwa mu nsonda ezeesigika. Ndi abiri mu mukaga olw'okutaano luno kwe kukyala era okwanjula okwa Susan Makula Bujingo mu nsonda. Waliwo akafaananyi akatrendinga, simanyi waje kavudde naye nange nkaguddeko, nga Susan Makula ali mu kigoye mu kiteteeyi ky'embaga yegezaamu. Nibagamba ate ye mbaga ya 17 December 2021. Naye nga bino byonna byogerwa ku mutimbagano bitambula, kigambibwa omukyalo oli Teddy Naluswa tannakkiriza kuba wa divorce, naye mbuno baayiza yakakodyo akabuuka ku divorce eyo omukolo guno okugenda mu maaso. Nkyabinoonyereza naye bye bitambula kati okitegeera. Ebyo tukyabinoonyerezaako naye nga agamawulire gasanyu okusinziira ku saidi gy'oliko. Era waliwo akatambi akalaga ndi Bujingo esanyu yalekeddaawo likweka, era akatambi kaakano kankakuwe ng'asuubiza mwana muwala Susan Makula embaga ndi agenda omuteera embaga agambe maama eno mambaga mambaga mbozi bulwadde enda okuteera embaga ogambe maama mambaga. Abana banja, sana banja. Ika akatambi kako. Ngenda kukubeya mbaga, otambudde bulungi. Susan Makula Bujingo, okumbye bulungi. Nzo kutere mbaga. Karinda yotule, I love you. Tuchari mu celebrity news za mweze nyini. Eddie Kenzo. Era munaye yakikoze nawangula awadi, nabagamba Eddie Kenzo wamita Eddie Kenzo awadi yego womuteka kastogama and the nominees plus Eddie Kenzo abajirid. Era ne kumulundi guno best East African artist Afrima male artist winner is Edirisa Musuza, yeye keya wangu de awadi mu Uganda.
era abaana bawala si baana bawala baana balenzi ba B2C babaddeyo ju receiving wamu ne Spice Dana mwana muwala yatambudde nabo ne ba receiving award eyo era ndoza kambi kuwe. What's up, my people? It's your boy Edikenza. I'm here to give a big shout out to Afrima. Thank you for awarding me Best East African Artist of 2021. Thank you so much to the fans. Big shout out to all of you, the people in my category, to all the nominees, to all East African artists, all Ugandan artists. Thank you so much for doing a great job. Thank you so much for really doing what you love and share with the world. That makes a lot of sense. Thank you so much. And to all my friends, who went to represent Uganda in Afrima, Spice Dana, B2C. Na balala basobodde okubanga mubeerayo mugere mu bendala mbeebazanya mwe bali nyo mwe bali nda mukoze omulimu gwa maanyi okubeera nga muli presenting at 256. Thank you so much. Mwe bali kirungi nnyo temujjanga okwo tutambule mpola mpola mwe bala bawagizi mwenna mwe bala abantu bonna mwe gye muli tutambule mpola mpola bwetutyo mukama mulungi. Thank you so much. Bless up yourself. Afrima 2021 Best East African Artist. We are not Eddie Kenzo, but we are a group, B2C and Spicy Diana from Uganda. And Eddie Kenzo is not around, so we decided to represent for Eddie Kenzo. Thank you so much. Sija suka wano nakuru alero. Wabula njongera wongezi kujukiza nti Home Connect Properties Uganda Limited yewa kutusako amawulire gano agenja ulo wano kuda final channel. Kugamba bugambi bekwa ateko gwayagala okula akulana mungeri ya real estate. Nagamba real estate yekula akulana yomufirika kastaba buzo berawa obuvobo buliwa bija kweta agamwe taka ninyumba. So Home Connect Properties Uganda Limited babeerawo okubeera nga bakuyambako mu mbeera eyo. Ogenda wali Kampala Road Mabirizi level 7, wamune Nansa na kumastowa Opportunity Bank Building level 2. Noverango sobolo kuberanga onyonyoka ebisinga. Ataka titeknoloji yali nye, baina Sente Project, Sente Land. Sente Land yeyo, wawaina account mu banka, ogenda nofuna poloti. Banka yone kusasulira HCGA deyo, banka yone kubanja. Yes, Sente Land yeyo. Bale sene QR code. QR code ke kanaka box kola bawo kufulaya katunuze mwe simu yobwoti kasono katunuza mwe simu details zizo na eza Home Connect Properties zija kujana bitibye bakola checho chenyizo kugamba nti subscribinga commentinga likinga beranga osharinga maulire wano kuda final channel tubenga tutambula fena. It is a final channel. Be in the know. We out for now. Bili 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 bang bang bang. Ian Proud, this is for the countdowns. Zanello wana musanga mata. Palaso mumizi kinja kuwata. Lego, Lego. We mulembe gwa kaka. Kuna tome zane mpaji. Ngatambula sire. Mpale bajire senkaru. Songa za kutakula mchivati. Kana ntumeza nempaji. Kuna zija yone chikaru. Nzatari mugisuba na sala nembaru. Butete ibu itana kunsalo. Mpale ziriko bumoli mbuzi isampeo. Holo chatunda na yole saa. Mazeo mangoro wana bayo nsa. Alina nevizi kovya koze saa. Neyemi usa nefesi na chusa. Mwana mawala mwatabu sate mchino. Nzemba itake chironga mwesizo muzigo. Nesa palala nembangari muzimu kokonya na jabiza lesipu kona kokonya we mulembe gwa kaka kuna tomeza nempaji ngatambula sire kokonya mpale bajire senkaru songa za kutakula mchivatu kana tomeza zanero. So we go tell them kokonyo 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 we wanzija we bajula. Mama ya kamba nalincha kula. Simbi za chivubuka nalincha kula. Ngate ziwera na wakazi wanziva. Na malako kaigama zina ganchima. Omolembe kunoza bange kudavude. Polisi yango besimu narijisude. Nakoma kujaribe simbi vaziride. Zirukira mbigere ngato vazitute. Oronga tambula jerebu. Nonya zina kula sapatu. Zonga za kutakula mchibatu. Azigiza kasoja. Kwe mulembe kwa kakati. Kuna
Kato mezane mpaji Ngatambula serep Kokonyo Mpale bajire senkaru Isonga za kutakula mchibatu Banantu mezane mpaji Yoma Sexy mama, sexy chana Nina chenja gala ukusabato gana Oja kunyumirwa sigenda kukabia Njagalo tuyano kulukuto mwala Nzemba salira wo, nzemba twala Ndimujasi na yesi jakurwana Kiriza ntandikire ukusasanya Ndikugoba kumu warubu kuwana Chiri nimu zambala, situ kolera Naya mumanye wali wewe zikoma Juhuzi ndala womu wala Nasiriti yeva wanopaka uziga Legingiza nyumira Nasasule sato madamu nazolea Kuno molembe kwa nsomera Mungo yempia mwemo baby tuli Kokonyo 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 we Wamala magezi Kokonyo Kwe molembe kwa kakati Kuna tomeza nempaji Ngatambula serep Kokonyo Mpale bajire senkaru Isonga za kutakula mchibatu Yeah, you already know. It's your boy Bolasso, aka Saka Free Boss, King of the East, King of this generation. Ian brought the problem. Bolasso, Zanello, we gon' kill them. Yeah, hit after hit. Team good music. Yeah.